bakola nnyo bafuba okulaba nga beekepingira mu obwo obulungi bwe balimu bwewali baddekaawo ng'olaba oli bulungi naye ate nga okola nnyo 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 olabe ng'obulungi obwo tobuvaamu abamu jasiti baku babbi bansimbi babbi bansimbi naye omuntu akola nga sente zaazikoze kwalaali agezaako okulaba nti ate akola nnyo aleme okubeera nga taddirira kuva mu mbeera eyo gy'alimu okitegeera omuntu eyali gambye nti bazadde bafedde abaakolanga ngaomuntu ng'omulaba nti nno aliko waabadde naye nga talina nnyo that pressure talina nnyo that stress naye kati today omuntu olina kukola nnyo ate bw'obeera olina ssente era olina kukola nnyo okitegeera okubeera nti nno weekipingira awo kubanga tovaawo ye uganda yaffe tewakyali njawulo na mugagga na mwavu abantu nga ba abantu abeera bakonera ennyumba zaabwe abayiga ekyokulya olw'eggulo n'abagagga tetuganye nabo baliwo okusalawo okubeera nti nno beesigalizamu eyo embeera gye balimu okiraba okubanga at least asobola okuteeka ku mmeeza ekyo kyennyini kyateekaku kati euganda yaffe kyova olaba kugambye nti no euganda teri ali bulungi neyebuzaabuza nti ali bulungi kyova olaba babasanga nga bafiiridde mu nnyumba bagudde mu biyigo ne bafiirawo kiwulira ebiseera ebisinga omuntu ekimukwata n'agwa mu kiyigo n'afiirawo abeera olwedde alina stress gy'ayitamu n'agenda awawa mukamumpa wa mukembi okukakkana amaanyi omuntu oba tolina mwemwegendereze bino bye tukola eno abali ku ddungu oba bali abroad waliwo w'oyimuka ng'owulira all your joints zikuluma ng'ogamba naye ya awulwa singa tekibadde kirero saaligenze ku mulimu singa tekibadde kirero saaligenze kukola wallahi ng'owulira toweetegeera toweefiiri nga you have to come oba you have to go to work abali eno mubitegeera naye ng'ekituleetera ekyo kiba stress ne ese okubeera jjukira ese etukuba ku magulu abamu we take long even to exercise oba okugendako ko ku masaagi okunyigako muscles ne zikomawo oba okugendako mu gyimu okugolola ku maso biki ebiwe bityo kati niwekanga nga ati neki ese kikukubye ogasseeko obukoowu kati ab'e Uganda ayagala kukola asigale mu mbeera gy'alimu ennungi gw'olowooza mugagga ntalina stress but buli muntu alina stress buli muntu e Uganda tali mu mbeera nnungi oyo aziina ali ku bunkenke ayagala amaintaininge standard ayagala ayongereko okiwulira naye nga ne gy'azijja wakalubye bebo b'osanga nga bafudde kati essaawa zino eno abavubuka bayingiridde bubbi okiwulira abantu bayiya mmere ya leero there is no anyone mu Uganda ali safe ekyo omukulembeze w'eggwanga his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu statement eyatero gikozesa that in Uganda there is no anyone who is safe w'obeera mugagga weeraliikira tosobola kwenjoyinga sente zo peaceful ennyumba enzigi ez'emmotoka bazivuga bazitadde waggulu emmotoka bazirookinze omuntu ali ku bunkenke alina sente ze ze yeekoledde naye ng'ali ku bunkenke mwe mwemanyi ki ekitegeeza wano osobola okubeera ne sente zo ng'ozirina mu nsawo yo oba n'owolekawo waletiyo alhamdulillah togenda kuba neyo pressure ne wenkera ku makya nenva mu nnyumba yange nga sigigaddewo nga nalese sente ku mmeeza ng'omuntu asobola oziraba zibeerawo kati kyekye Uganda okiwulira kati gy'osangira bano ba mpu omwana akubidde akayimba waneeno gy'osanga abo abantu weebato ne batandika mulowooza okutumenya emitwe nze mbabulireko kyova olaba nze neegamba mu mutima gwange neŋŋamba nti omuntu oba w'obeera nga olina okukkiriza okw'amaanyi ennyo nga tukyalina ekibi kya mwami Museveni buli muntu agenda mu paalamenti we bagenda kumi omu yekka yajja okubeerako nga mutuufu asaavinga bantu bwe bagenda kumi omu yajja okubeerako nga asaavinga bantu bwe bagenda asatu ojja sanga basatu oba babiri nga lwiri balina omutima ogusaavinga abantu aba balonda oba their country naye abasinga obungi olutuuka mu paalamenti eyo omuntu atandika kukuba birooto ŋŋenda gendako mu Thailand omwaka guneeno ŋŋenda gendako mu Netherland omwaka guli kati njagala gendakokko mu America mumumanyi okubeera omuntu ng'abadde in poverty life n'agendako mu bulamu oba okubeera nga a receivinga millions of money zabadde tata receivingako
Mumanya chitegeza omuntu okumuwa ekifo nga chikuwa millions out of the blue na yenga obadde tofunanga kona ku million munsa oyo. Mumanya chitegeza. Nkubulire ko omuntu ajja kwerabira what they call service delivery adde ku mayisi tomaka. Amuntu ajja kukyusirawo olukwata bwati omusaala gwo ogusooka nga guze tititititite. Nalaba miliyoni asatu mu ttaano n'agamba ya baasi. Nalaba nga obulamu kyekyo. Jjukira afuna kalawensi. Jjukira bakuba bino biduli basayiningira mu palamenti ne babawaayo miliyoni ana, ne babawaayo miliyoni abiri, ne babawaayo miliyoni asatu. Izo diru zonna bazikubira mu palamenti. Kati omuntu n'agenda okulaba nga obulamu buli sweet. Nagamba ayizulu abanteeka mu palamenti saagala kumanya oba muyita mu nsiko oba muyita mu myala oba emisolo gyereeze oba mu Museveni abafuga oba embeera ebayisa bubi oba temuli madagala mu malwaliro saagala kumanya as long as my stomach is full and my family colors. Nze ndowooza mu nsi yonna mu Africa ensi ezimu at least Uganda eri ku ttaano ezisooka palamenti yayo okubeera nga it's just people's business nga palamenti ya Uganda omuntu agenzeeyo okufuna ssente n'abagambye abo abantu we are even far better than them fe abantu abali ku kyeyenu nti fe we have to work. We hustle for that money, netugamba okay, katusevinge koko ewa, katusendike koko kubantu bafetumba weye choku yo mwezi guno, dekankateke kone muka business. That means that we are investing back home. Na ye bo, aba abantu, bali mkulisivinga salary wabwe, ochitegea. In fact, they are receiving their profits. Kwa bobala wate kamo bayo gena, batambula, bateka mu busente bwabwe ekyo kibaliko teri kirala era omuntu osobola okukera n'ogamba sha nze nengena mu parliament there are so many who have said so nengena mu parliament nze mbangeze kusavingira abantu no eyo parliament eringanga erimu ejjembe liye ejjembe nga liri kukyusizaawo sigino abadde ayogera by'obadde oyogera ntandika obyerabira mu just a break over nine. Notani koko gira lujegere lulala. Olavo omuntu atuko gama ambu nonze banka sell signing. Omubaka omulamba na gama atinze naba desi manyi bie signing. Hey, you can imagine. No kera kumacha omuntu na gama zine naba desi tegera bie signing. Just like that man. Abantu ne batufu ya dala ntino faba na Uganda tu. Tulinganga bali mu comedy. Oba balinganga abatuteekawo okubeera nti bali mu kugezesa ntegeera yaffe yuno palamenti ya Uganda eringanga erimu okugezesa abaana Uganda entegeera yaabwe kozi buli kintu ky'owulira like yuno owuliranga like kikulumya obwongo n'owulira omuntu ng'agamba nti nze nabadde simanyi kye nsayininga yabadde tamanyi kyateekako omukono asayininga ki era kyoyogedde kitufu in parliament company ya M7 very that's the perfect word to use eyo perfect statement gyokozesa yentufu parliament ya Uganda company ya M7 asasula bakozi be gwe mwana gwa tofunye ofunye ompadde erinnya parliament ya Uganda company ya mwami M7 omanyi mu companies mubeeramu abakozi ab'emputtu nga yetajja kugendera ku mateeka ga company hey, mulimu abakozi ab'emputtu ekitemukiraba kati abakozi ab'emputtu beobola baluupu boola babo balutamaguzi abakozi ab'emputtu gy'osanga zaake Francisi era abakozi ab'emputtu tebabula mu company era ojja kugenda okwesanga ng'ebiseera ebisinga wabera bagabayo bu benefits oba bagabayo bugundi obulabolabo obwo bu appreciation obwo ogenda okwesanga nga abakozi ab'emputtu bo tebabawadde beba likes of ziba zaake
kitegera sokati nze nze niku mpu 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 ya kaimba kungenda kaiga neba kaimba bulungi netago kaiga mpu soche chovanai boso wala okubere no kucheyo buga kankola kasente kange nzire Uganda mbere bulungi ngobaze buli kimunga kiwedde ngoga majagala genda Uganda mbere bulungi nebagenda bakuyingira nebakutemateme ebiso nebazi kulesa osobola gamba kangende Uganda nkola akasente kange mpumule mbere ne famile yange nemugwa kwa kisidenti mwena nemufante engudo si nkole nebabayingiza nebabatematema ozimbi akayumba ko nebajja nebajikuna nebagamba nti mwazimba wabi lile ettaka lya muntu ine okitegeera ebyo byandagaana ebyo abantu abalina ettaka lyendagaano era bannaye mwe bw'oba olina ettaka nga liriko lyandagaano ngatisito omanyi poloti batandikira ku 5 ku 10 ekyapa muno poloti bwe baba batunzatunza simanyi 5 ku 5 simanyi 5 ku 7 simanyi 5 ku 8 tebuyina kyapa tebuyina kweno gavumenti yaffe ojja genda okwesanga ng'omuntu eyagamba nti akuuzizza kapoloti ng'akakutta amazima bazzi ne babasendawo nti ono wuno alina ekyapa ekyewuunyisa abantu bwe batyo temuwoza nabo ng'akasente ko kafiridde bwerere obadde ku kyeyo okoze sente zo otaddewo akayumbako omaze okukazimba kateredde bulungi nnyo omanyi nti okay kanoonyeyo akasente nfune eza bizinesi ngende Uganda nkakkane okwekakkana nga tonaba nakudda Uganda nze nsuubira nalabye ono omwana oyo omwana simanyi akunga midia webaze ne babasenda tosobola kunga mambo ni nyumba zebasenze zonna temulimuko ku nyumba z'abaana bali ku kyeyeno ojja kwesanga nga waliwo ennyumba z'abaana abadde ku kyeyo naye nga baagula bulungi nnyo ettaka ne babawa endagaano kyamaani yaliwo n'atandika ozimba ennyumba ye ng'ewedde naye nga tude bagiye no compensation tebamuwadde time ya kugamba nti no bayeetegeke bulooka zafuna abantu bajje bazikoone bazipangepange bulooka bazifune nkumaki kitegeeza kubanga ebajja ne bakoona ennyumba ogambako nti n'omuntu abagambe kale bwe mba mukoona mukoone artist nsavingeko bulooka zange nazo zikiyamba ne bajja ne babakoona byonna ne byonooneka tosobola kuŋŋamba mbu n'abantu bakoonedde naasa naawe kuba abaana abali ku kyeyo mwe bankuba kyeyo mwagala oba obupoloti 5 ku 5 5 simanyi ku 7 5 simanyi ku ki simanyi waliwo wenalabye mbuno simanyi miliyoni emu simanyi kipoloti ya miliyoni emu n'ekitundu nze ebintu webito mbimanyi nga biri eyo kaŋŋamba oba nga muyiikaazi nga ziri wala nnyo nnyo eyo n'ogenda kaŋŋambe n'opangisa yiika ng'olina ky'ogenda ogiteekako naye mbuno simanyi poloti miliyoni emu n'ekitundu newe mbeera nga njagala nnyo naye mba siina ttaka tewali buzibu nze we mba siina ttaka kubanga ebyo ebintu ebyo ojja tuuka ekiseera nga abantu bajja ne bagamba nti wano wange ng'alina n'ekyapa wano wange chulira abamu ku bote they don't compensate people bajja buzi ne bagamba wano wange they claim nti no they own the place they are the owners ne babamenyera ebintu byammwe ebintu nabiwa kyokka ggwe otaddewo sente zo ng'omanyi nti no okay ntaddewo wano eno property yange oyina ne hope egamba nti at least nnako ekintu kye ndaba kiyimiridde noga alhamdulillah zitovala nagamba kanfune ki okwereka kandi sente zange paka bobe walifuga ensi yaffe Uganda kandi sente zange paka bobe walifuga Uganda ate munaye nagamba ki nasimanyi di mungu wagenda anyway nze katonda nayogera naye namugamba ntwala mpezeza emyaka 9 kube waffe tuwangaala kati njagala ntwale nga nina emyaka nga 9 saagala kukalubiriza nnyo bantu mbeera nga sikyasobola kwesobola ndabiridde nnyo abakadde abo kati saagala bantu kutandika kunneenyinyala kunnekkaanya ti omukadde ono alina obugezigezi
njagala nembera nga nkyali namu akeesobola sobola myaka gyange nga kyenda alhamdulillah mungu ne wantwala tewali buzibu naye nkyali ku dduniya kati nze tetulinayo akadde kali nga twenjoyinga nga Bobby yafuga kubage yaddako kitegeera yagenda kikwata mukyagulani yaddako definitely wamwagala oba temwagala agenda tufuga yaddako so bano ba mpu impu impu abe abo babe ba mpu tubalina kye batugamba ba mpu tebalina kye batugamba otherwise kansubire muli bulungi nnyo ba mikwano nange ndi bulungi ngezaako ngezaako okuba obulungi naye kansubirira mu muli bulungi anti akasana kankubamu nembeera nga sikyalaba naye nga byebyo nze siina stress siina nze ebintu byaba mp tebimpa stress nze omuntu ampa stress ye mwami Museveni mwami Museveni buli wenzuka nenzijukira nti naali ku ntebe y'eggwanga Uganda ye Museveni n'amaziga gabula okunzitamu okumpitamu nze omuntu ankwasa obusungu olunaku ye Museveni kati ku stress ya Museveni ngateko stress yaba mp aba batalina magezi abakatandika okukwata okubeerako n'emitwalo ataano mu nsawo nga gijye ataano kikumi akakadde akamu nga kake tabeerangako nako yafuna kyasi nga azzemu ebyo ebifo byaba mp kati awo nedda naye nga otherwise kansubire muli bulungi tetuli bulu anyway guys sibe bulungi nze byange bikomyawo ebyange bikomyawo mbadde nze kubayimbira mu kayimba naye kasita nkayimbye who am I not to sing for you guys nze ani atasobola kubayimbirako kuwaakiri wakimba yimbira mu kaalulumu that's why mbayimbiddemuko naye saagala kuvaako nnyo kubanga omusajja ayinza okugamba ddala ono omukazi gwe nawasa oba yali mulala ngaolaba kimuyitiriddeko ku social media naye nga mbeere bulungi.